Shokopretsa abawangula ekikopo kya liigi y'abakyala the FUFA Women Super League season ewedde y'emu ku kiraabu ekkumi ezigenda okubeera mu nsiiko olunaku lw'enkya mu mpaka za FUFA Women's Cup luzannya lwa ttiimu 32 oba round of 32. Olunaku lw'enkya bano bagenda kukyalira Dynamic Jjeza e Mukono mu kaweefube gwe baliko okwesogga oluzannya oluddako. Kye mmanyi nti omupiira teweegeziwaza. Oyinza okulowooza nti Dynamic ali bw'ati oba ali bw'ati ng'ate ali kirala. So sijja kugamba nti oba Dynamic oba ttiimu oba nnafu oba y'amaanyi, naye nze kye mmanyi bwe ŋŋende wa Dynamic nina kumukuba bukubi mupiira. Aye tukikozeeko emabega era tugenda kuddamu tukikole okusinziira mu 2019 twakoma ku semifinal. And I believe this time round tuka ku final twala n'ekikopo. Wabula shikopetse ebadde tekola bulungi mu liigi era nga kati eri mu kifo kya kutaano wadde nga y'emu ku kiraabu ezaali zisuubirwa okuteekawo okuvuganya naddala mu kaseera nga baali baakamaliriza okutuuka ku final ya Sakafa Champions League qualifiers. Okulwala kw'abazannyi kyekimu ku binokoddwaya myuka omutendesi wa kiraabu eno Zaina Namukasa ng'ebimu ku bibaviiriddeko okuvumbeera sizoni eno. Basambi bamenyeka abalala bavaawo ne injuries entonotono naye era nga zeetaaga okuwa obudde. So we had to put them aside ne tukonsentrate nga ku balala bisobola okukozesa abatalina injuries. Then abalala bali ku somero like that fin. Kyokka kati waliwo essuubi oluvannyuma lw'abamu ku bazannyi bano okukomawo. Bonna baakomyewo era tuli beteefuteefu okubategeka mu mbeera yonna basobole okuba nga bakwasaganya Uganda Cup. Waliwo n'ensobi ezinokoddwayo ze bali mu kukolako mu kaseera kano olwobalyoke batandike bulungi empaka za Women's Cup. Byonna tusobola okubikola naye that finishing part tugenda kujongera mu nyama nsobola kubanga tukuba goal. Mu mipiira emirala egigenda okuzannyibwa Uganda Matters Women Football Club egenda kukyaza Toro Queens e Lubaga olwate yo Sentinel Girls ekyazibwa Kiso Hills Zana. Sharifa Nambi, NTV Kusawemu.